disease, everything is good. Or she's dry, or she's drinking. Ebiwandiiko ebitongole okuva mu b'ebyobulamu mu Uganda biraga nti omuwendo gw'abaana abafa omusujja gw'ensiri gukenderedde ddala era ng'abantu obukadde 8,300 be bawonye ekirwadde ky'omusujja gw'ensiri okuva mu mwaka gwa 2000 mu mawanga agasoba mu 10 omusujja gw'ensiri gwafuuka lufumo so ng'amalala 26 gakolerera kutuuka ku kyekimu ne gannaago 5-5 gakendeza ekirwadde kino ebitundu 7-5 ku 10. Yadenga Uganda teri mu lubulu amawanga agawangudde malaria abasawo bagamba nti nayo eriko wetuuse si obwo obulwadde buli obusingira nnyo waggulu nga bwekyabadde emabega eyo eyo twalaba ebitundu 4 ku 10 mu madwaro gaffe bo balina malaria naye kati bakendeddemuko bali wakati wa 2-2.5 ku 10. Olwaleero ku lunaku lw'okulwanyisa omusujja gw'ensiri mu nsi yonna kampuni ya Kampala Pharmaceutical Industries ekola eddagala erivumula ekubye olusiisira lw'ebyobulamu entinda mu ggombolola y'e Nakawamu Kampala okwongera okwogiya abaayo mu kulwanyisa omusujja gw'ensiri n'ebyobulamu ebirala. Abantu tubasomese engeri gye basobola okwekuumamu okulaba nti nno ffenna awamu ffe abakola eddagala n'abo abalwala malaria tulina bye tukola okutuyamba okuziyiza obulwadde bwa malaria. Abavunaanyizibwa batubuulidde nti ne gavumenti eramula kuno ekoze butassa mukka butassa mwoyo okusindiikiriza malaria. Waliyo obuneti bw'ensiri bwe tuwa abaana abato abajja okugemesebwa n'abakyala abalina embuto okulaba nti nno tebafuna obulwadde buno. Emabegako gavumenti eddagala yali esinga kuligula nga liva bweru. Naye ennaku zino ewagira ffe abafumba eddagala mu nsi abaamuno betuyita local manufacturers. Naye abaffe ate lwaki omusujja gw'ensiri gusigala gutigomya bannayuganda? Kati bwe tuba tutudde tulaba TV ensiri zituluma ne tuvaawo ne tugenda mu butimba bw'ensiri nga twebase ne tulowooza ntuziyiza omusujja naye nga tesiwe kiri. Abantu hygiene yaabwe si nnungi. Ng'oli ajja n'amira amakere ne bamuwa amakerenda ng'olina okumira amakerenda 8 buli lunaku bw'amirako ennaku 2 n'awulira nga afunyewo akalembereza taddamu kumira amakerenda kale ekireetera obulwadde obutagwa mu mubiri. Ekitongole ky'ebyobulamu mu nsi yonna omulamwa gw'omwaka guno kyagwesigamye ku kuziba miwaatwa egiri mu kuziyiza okukebera n'okuvumula omusujja gw'ensiri. Eddagala lye tukola libadde terimala health centers zaffe zonna n'ekirala abasawo batono. Uganda n'amawanga amalala nga Angola, Cape Verde, Gambia, Chad, Comoros n'amalala agali mu kitundu kya Sub-Saharan Africa gakyali mu katyabaga anti abantu abafa malaria mu nsi yonna ebitundu 9 ku 10 bava mu ggo. Anist Wisdom Chionga, NTV ku saawa emu.